kurugendo kule emberamu enteekateeka z'okutereka Namasole wa Buganda Margaret Nagawa Siwoza ngono yazaamye enkya ya leero. Namasole Margaret Nagawa Siwoza ye musika wa Namasole Rebecca Zirimbuga eyasikira mama wa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri Sarah Nawulwe Kisosonkole. Namasole Margaret Nagawa Siwoza amaze banka mukosefu era wafiirira abadde yakomezebwa mu maka ge Buziga gy'abadde ajjanjabirwa. Namasole Margaret Siwoza yalwala kumpi kakati omwaka mulamba, yafuna stroke kwegamba amasannyalaze g'omubiri gafuna enkenyera kuludda lumu olwaddyo, oluddo ne lubeera nga terukyamuweereza bulungi era nga alina okuyambibwako oluddo olw'okugulu olw'omukono okutukira leno ku mutwe era abasawo bakoze kyonna ekisoboka mu bbanga eryo emulago ne Nairobi eyo n'abasawo abalala okulaba nga batereeza embeera naye tekisobose. Bw'abadde ayogerakiri bannamawulire nkya ya leero Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okujjanjaba maama we. Nebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka afuddeyo nnyo mu kujjanjaba nnyina era ebbanga lyonna abadde nga awuliza ebifaayo n'okumulambula yamulambula mu ddwaliro e Nairobi naye obuyinza bwonna ku bulamu buli eri Katonda ye bw'aba asazeewo tukkiriza bukkiriza ne tugamba nti ebirungi biva gy'ali era naffe tudda gy'ali ng'ekiseera kye yatuwa kiweddeko. Gutusinze nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka. Kamalabyonna atenyereza emirimu egikoleddwa Namasole Margaret Siwoza. Taddewo akakiiko akagenda okutambuza ensonga zino nga kakulirwa omumyuka w'okubiri wa Katikkiro ow'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa nga ssentebe. Kajja kutuulako omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule tuli naye wano. Kajja kubeerako ow'ekitiibwa David Kyewalabye Male era naye tuli naye wano minisita ow'ensonga z'obuwangwa n'ennono. Kajja kubeerako Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitooleko Ssaabaganzi ye kojja omutongole owa Kabaka. Kajja nakubeerako ne Dr. Daniel Muyanja mutabani wa Namasole kakati yatugenzeeko era bajja kubanga mu kukubaganya ebirowoozo ku ngeri entuufu esaanidde ey'okutereka Namasole n'ensonga zonna ez'ennono ezigenderako nga bawuliziganya n'omutaka Mugema Charles Nsejjere. Bo abatuuze b'e Buziga olawulidde mu bulee gw'okuzama kwa Namasole batandikidde okukola bulungi bwansi nga akabonero k'okujjukira ebirungi byabakoledde. Twakuumye bubi Ayi Ssaabasajja nga mmanyi makindye maama Namasole tubadde tubeera naye amawulire gatutuuseeko ku makya abasinga era nkedde wano ng'omukulembeze ow'ekitundu mmeeya tubadde tukwatagana butereevu ne bakyamaani okulaba nga bannaffe abanajja okutukungubagirako okutusuza wanaba waliwo emmisa okulaba nga tuteeza awaka. Bwosiano Mukibi, BBS Refina, Ageesigika.